Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga video. Olunaku olwaleero njagala tutunuulire ekibala ekyo kiyitibwa yellow pepper. Yellow pepper oyo bw'atyo bw'abeera afaanana. Yellow pepper oyo mulungi nnyo singa obeera omusanzeeyo mu katale, beera ng'omugula. Si naki nti kyetaaga omusimba ewaka obeere naye. Yellow pepper ekisooka osobola okumulya nga mubisi, nga bw'omulaba okameketa tekayina buzibu. Ekyenjawulo yellow pepper ono ky'alina, alimu kasukaali akawoomerera, n'olwekyo osobola okubeera ng'omumeketa. Ekirala, mulungi nnyo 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 okumukamulira mu juice. Ekyo nkibabuulira. Tugeze ng'olina mukolo ng'ogwo, oyagala kukolera bagenyi bo juice, kikulu nnyo ofune yellow pepper oyo obeere ng'omukolamu juice, omugatta mu juice oyo gw'obeera okoze yenna, ogattamu yellow pepper oyo. Kwegamba ono abeera anywa ku juice oyo ajja kuwuliramu akantu ak'enjawulo nga tamanyi kiki ky'ogasseemu. Kitegeera? Kati n'olwekyo yellow pepper oyo mulungi nnyo. Ekirala, yellow pepper ayina amazzi mangi, kwegamba kyekintu ekyasinze okubeera nga kiwangaala. Tugeze singa omunoga kati ng'awo abeera akuze bulungi, n'ofuna w'omuteeka nga tomusazeeko, abeera ajja kuwangaala bulungi. Ayina amazzi mangi nnyo n'amaanyi, mugumu, awangalira ddala, tamala gavunda. N'olwekyo njagadde mbeere nga mubalaga. Ekintu ekirala, era osobola omuteeka bulungi mu nva, omuteekamu bulungi era nga bwemuteekamu oli omulala. N'ekirala, bw'obeera nga tugeze ogenda kulya nga chips ng'ezo oba ebintu ebyenjawulo ebyo ebyanguwa, yellow pepper oyo mulungi nnyo. Omusalaasala obutonotono obutonotono n'obugatta mu ebyo by'ogenda okulya, nakyo era awoomesa bulungi nnyo ebintu ebyo by'oba ogenda okulya. N'olwekyo yellow pepper njagadde mubalage mu abali ku channel yaffe n'eyitibwa Kyayiti. Abasinga yellow pepper oyo temutera kumulaba olw'ensonga tali nnyo ku katale nga bwe mulaba green pepper. Ono yellow pepper tali nnyo ku katale, naye singa obeera omusanze mu katale yonna, mugule omuteeke ewaka babeere nga bamukoleramu ekyo ky'oyagala kyonna, juice oba kumulya nga mubisi oba kumusalirasalira ku mmere gy'ogenda okulya ku makya oba musiikira mu nva, tekirina buzibu, agendamu bulungi. Mu nva oteekamu mutonotono, toteekamu mungi. N'olwekyo mulungi nnyo, ali mu ebyo ebirimu kasukaali akawoomerera, ne yellow pepper oyo mwekali bulungi nnyo. Bwe kityo bwe kiri. Njagadde mbeere nga mubalaga. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga video, mbeere bulungi, mweraba.